ano etwasigaliza kuzaala ozako bana bafegeze Rema Namakula havudeo natangaza ku nsonga y'olubuto hanti sezala we yavayo natugamba mbwa sesema erange sawa yonna ate yandizaala abaana abalala bwato nayogera ne ku nsonga ya Evelyn wamu ne Eddy Kenzo byonange nabambi kutusaako masawo raipi n'amalala mangi gonnanga lina masawo ngena banga kutusaako naye nga sinabakwongerayo mbadde nkusaba video eno gimpere like ate sobole okuba nga yeeyongerayo era nga nkubaza gwena omulungi asubscribing nga kuwanda bwe UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abadde n'okusubscribing nga mukwano beera ngu subscribing nga kona ku notification bell tubeere nga bugire tutekayo mukwano gwasuka ozifuna Hajat Kaloddo onaakulombera edwa byenabyena ebyekutte n'ebita so omunoonyako ku nnamba esimu weri wansawo ate abeere nga kuyamba mu nsonga ze era nga gwe naye ayagala okulangira bizinesi yo oba akalango konna beera ngu otukonako ku nnamba esimu tugenda kubanga tukuyamba mu masawo nyinaba nkutuusaako video ya mwana muwala Rema Namakula anti atangaziza ku buli kimu kyonna ekyogera wamu ne kya Eddy Kenzo n'omwana we Amaalu byonna abyogedde era nga sijja kubanga mwogerera njaba nkola ki mukutuusaako masawo nawe obeere nga obyowulira newankubadde omugambo mungi nnyo ogutambula ku ye ne Evelyn wamu ne Eddy Kenzo ebigambo bibadde bingi bingi olunaku olwaleero hata avuddeyo n'abeera ng'akola ki ng'ensongeza zitangaza naye nga sinababbi kutuusaako anti ye RIP yatusuubiza okutulaga habaya ye eyaki eyemiliyoni asatu era bagambye mugira muleekaanire eyo n'obusimu bwamme obwalayisi ye habaya yeeyo yeeyo eyemiliyoni asatu kakati mwe mukole ekimuyombere eyo wabula ye mukyala bindeeba anti aliwo kubalumya mute era nga byonna byonna abikoze ndooza habaya mugira bamiliyoni asatu temuli nachemu mugamba anti omukulu yajimusuddemu naye nga nvudde yeeyo nga bwe nakugambye ngenda banku tusako embozi ya Rema Namakula era nga byonna byonna mbiina masawo ngenda bambi kutuusaako atangaziza ku ebyo ebyogerwa simanyi mbu Evelyn made way lwaki abeera n'abaana be lwaki tazaala bambi kimuyisa bubi nnyo era nga byonna olunaku olwaleero abyogedde wamu ne ku nsonga ya Eddy Kenzo okubanga alaba Amaalu wamu ne Dr. Hamza byonna avuddeyo n'abitangaza sigena kubanga mwogerera ati ngenda banku tusako embozi ye yonna nawe obere nga buli kimu atokyolera bwaba mwetaaze ng'omwana waali n'omwana amulaba you know and basically that's all he needs from this side kubanga asobola okukola ki okumulabako yeah and I'm also grateful that ama yabondinga ne taata we gwe yafuna doctor they have a bond that is like I don't know how to say like you can see it no wasanga bakwatagana like they vibe so well they have that chemistry elecho nche baliza mukama katonda budi lunako omukazi ali yes because chimanyo kukaluwa I know oinaka unaichiga nyechuga na yenze nche baliza mukama erabe bintu ebe byane ali kirizanga ngamba na ye bendu tuko moving on omwana wangu ono munyonyole ntya ali bondinga gabye mfukamya nensabira katonda cause after okwa ukana ne tatawe I had time of being a single person na ine ebanga mwele mutamanya kuba people around me bakome byamba byabo wali wa time itali ya mwaka gumu itali ya mwaka gumu kitundu Ingire ebiri. Pola mpola bo kula bo otinoka na amazi ganyogoga. Ngawendi nenga simanyi. I really didn't know. Oberawo nga you really don't know. Nenga mwensaba Katonda. Kubanga omuntu you can easily kutomera. Things can happen along the way. Nenga nga mukama nsasira. Namakula omusasire. Kuwanze sigenda kugenda nzire wano nzire wali nzire wali. Mukama mpakejingira. Mfunfunira omuntu mukama mpakejingira omuntu. Sigenda kwagala sigenda kyulira mu mirembe nga menti ate kati kino chichi kumenti ate ntoke nkole bwente ngendenga kukebera testing 1 2 nga mukama sagala testing 1 2 pakijingira yo omuntu nga ndi so worried ne bane Katonda bwatu bawunza abantu be Katonda ne bintu bye byakola
nakuwa mbatira nakuwa hageli tight eyo kama ye ye anjagala nansambula maziga katana leto omuntu nganinga mwenga vuna akola listi nojiwaniko woti najisoma natiki nakamba oh kale katondolo ya kutikingira oh wanze kale sika wadaga naka no katunza kunakamba kale okay Naga kale rok olokwa ina inzo kwa ina ichunji chwa kola katon mai mabatu wa tsasu. Kale wakwa kola chino kanka ngere kwa ne chino. Nabi kwa tena nabi rapping at. Nachi wa tutoshi insabi mwana wange. Ne racho. Nime tutasabi abi. Oh my god. Mwati waunza. That is so strong. Mwati waunza. Atwa nime tutasabi. Uchitegede. Masu. Bantu katono nyo Rema. Ferema tuweka anga. Ungutoro. Abawala batono nnyo abawala bajjula olugambo enkwe chokola basimuta simuta and I wish her the best I wish if the very best life can offer her era sabira mukama amuwa omwami omutegeera amutegeera amususute amwagala ebitamwagalwangako amutijise ibatambire mubanga atalinya mwagalize essanyu lyonna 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 mu nsi azene ku hero That's what makes her special, and it's for the same reason why two charity fell up to now. Yeah, she's loyal. She is a wadajana. She's loyal. Okay, so now that you're moving, because I'm going to